mwe ebya Catherine kusasira nebindeba bichali biwanvu nyo era mwe na mwe na ababadde balowooza nti abantu bano babiri bakatani kokubira ngate bedetinga ekitufu kiri nti mwerimba era nga nina byenfunyewo era nga bino biraga nti omukulu bindeba ayachala dammaka gaba Catherine kusasira era biranga abamukwasa mu butongole kakati ani yayingirira ani rape yayingirira Catherine kusasira yayingirira rape obutambi mbuina masa otula kalira liking a video sharing irako abalala yo comment section ngenda kubeda open iranga wansi awo beranga te okirira nawe oweyo endoze nenga mwenyweze badi bulaka ye asazawo kubedanga ate asabula busabuzi eranga chakoze mwana mwala rape tula kalira binabe nabi ina masa ngenda kubedanga tembe kuterawo osobola kubedanga te olaba bichi ebigenda mu maso side eyo wedaba kujye yeyo nesongaza edilisa msuza omugati no bagumuwadde ogokubeda presidential advisor side wali mu state house ku nsonga za ba creative zibo nabo nanjogera ku bayimbi ne bannakatemba naye muganda wange guno omugati gwoguyinza obutawoma bulungi nnyo naye nga abyonna byonna ngenda kubeera nga tembi kuteerawo awo n'obutambi obulala bungi nnyo bw'oba nga obadde tenaba okubeera nga te osubscribinga olinda ki subscribe ka notification bulo kakoneko ate tamulewamu ffenna ffenna nkomawo namawulire amalala mangi nnyo temubaawo pia muchala bindeba omubwatse omwami oyo mwagala nnyo tuchitegera the accent ntinga we nabagamba if he's going to breathe he calls you he calls me hey. Babe can I breathe no no bomagama tilinda konga gamba okay yeah bomagama breathe nga breathing chitegeza sanze omukaize but we need what you are feed but we God have mercy upon us. Muchimani nti no, ebya Catherine kusasira nebindeba biwanvu. Nti no, omukulu bindeba yachali wa Catherine kusasira. Nti ate baina n'omwana. Seru galabi kali mukachupambu. Bambi binde ngundi, repi ngeri jali nakawere nekomako kuluno olugambo. Of course, ne bodyguard. Nkwagala nyo lili. Na ina wetoto tama. Tule mesa lugambo. You know, national cake for everybody. Beka fe natu ye. Ate chikatharu inacho njagala. Chini mbila kulu uji. Chini na doze. Message zika dezi tambu lila nyo mnyimba ze. Ngarumi ya rapi. Tezo video. Zili current. Si past. Kuluno reagenda US. Canada, whatever. Akina. Reagenda for treatments. It is not the car, it is not the past. It never stopped. Yachala ne wabwe mukauli dako. Bibi byange naye. Kande komeko ngeri nakawere jali sensitive. Mbalamusiza nnyo bakulu bannange. Zine ensonga buli omu azogerako lulwe. Nyongera kujjukiza mukyala nti tewali kikuuma musajja. Ne wokera ku macha n'omuzaalira omwana. Omwana takuuma musajja naffe ffenna twafuuka ba single mother tetwayite tukisuubira. So buli single mother gw'olaba eyo mukwano teyeebakibwako mbwa yeebakirwako mbwa ya musajja. Omusajja waba takwagala kiki omwesibako paka kufa naye. Like abawala mupluvinga nnyo point oba abakyala. Omusajja nga takwagala muleke. Guno omulembe mwesibya nnyo ku basajja. Omusajja n'akulaga nti yafunyeeyo owakabina ate gwe n'olaga nti approving a point. Gwe wennanga walemererwa nga buli kimu okigezezzaako kigaanye last tano kutunda manayo. Ene mala teriiko myaka teriiko beina w'emyaka nkaaga, ana, ataano, kyenda osobola okusigala nga otunde manayo. Ofunemu akasente ate eba yakusala. Naye ne mwesiba ku musayi ku basajja abasajja bakyabatta nnyo by the way ne babasuula mu trench ne mu gundi zine eza B sewage. Omusajja agenda okulaba ng'omwesibyeko talina option nga option gy'alina yakutugumbula akutuge akusaleyo obusolo. Mulekeraawo okwesiba ku basajja muli bawala balungi. Muwala oyina akabina oyina hipu. Oyina kariya kyaki bakikwesibya ku musajja bannanga ate n'ekirala ekisembayo bw'oba toli ku bwangu obusajja obumpi mu bwesonyiwa nga toli ku bwangu akasajja akampi kalabe kate obusajja obwo si bwangu obumpi tebusiima nze mbuuza medi
Nza kasajja akampi nakoma kwagala oyo medicine tongo. Bana emulekerawo okwesiba ku basajja. Last tano kutunda manayo. Bawo bali mukusiriwaza. Guma bawo ayenda checho. Bawo ayenda. Nayereka kwemalako mirembe mbu mbwa young girl toli muwala oli mukazi olina omwana omukulu buli muntu yenali kunonga wali olingiza kuleba tolina njawulo na nnyoko era mulekerawo nyine emizajjo okweyita abaana abatomu olwokuba bavuddeyo ne bagamba mbu kaduka alina emyaka ataano omu ebiri mbu gwe oli mwana muto omwana omuto alina takkiriza kwebaka na musajja yenna mujja mukiwanga the moment you enter the labor ward tusangamu abantu b'emyaka ana tusanga abantu nyine emyaka abiri mu mwenda egy'obukulu nze buli wengenda mu labor ward nsangayo ab'emyaka ataano nsangayo abantu b'emyaka ana nsangayo ab'emyaka asatu sisangangayo nga waliyo abaana b'emyaka kumi n'ebiri bonna nga bali bute nange yandibadde eyita omutomba eyungako ndi bute ne tubeera omwo mu labor suit bagiyita labor suit kitegeeza mwenna mubeera bukunya so mulekerawo okweyita abaana abato nga babazadde zadde mwebase n'abasajja mulabye n'ebigundi ebidikison ebisingano byetwakalaba the moment you have a child you are old kimala oba oyitibwa maama otuula mu lukiiko lw'essomero omuli abazeeyi nga bateesa ab'emyaka gyo nga bateesa owulidde mukyala tv present you are not young but the problem is akasajja okaagala nnyo kakukola buli kimu ate bw'otuula wano bw'oyagala owolereza kibive namu weesirikire nze bantu mwennyina omukwano masita lumbu yetonkyankalanya nnakugambye dda nja kukuba amasasi lumbu ye tolaba nti bakunoonya tebakufuna olunaku lw'ono nnyendako sigenda kutuula wano nga batadde abakazi b'oli nabo mbuuze ntuule mu kamera ntandike okuprotectinga obufumbo sigenda bikola era wenja okutandikira obwenzi sikolegana na nonsense however much I love you bana yamwe tadi kintu kirumanga kubeerawo nga gwayagala relationship ebeerewo is that marriage gwayagala mbu obufumbo bubeerewo kuki ne gwe muvunaana yennyini museegu muzibu alieri kathe yenna tanyiga alinga agamba mbu kurizi bamuvunaana abamuvunaana ono yateeseza n'oli ono abeere mu odiyo ng'avumbeera omusajja okulaga nti alina kya protectinga aprotectinga ki bamubuuza kathe akurizinga bukurizinga bwakurizinga bwadikurizinga gwe nyabo dde okwo otandike amyanga you're not young madam you are very old just wakwala kuzanya mind game kubanga akasajja kamanyi tolina gy'olaga you messed up eyalina okukuwasa omumanyi eyakuteekamu ssente mu kusooka eyakubeererawo omumanyi wamulumya omutima n'ogenda n'omuyaaye guma omuyaaye ako abawalule naye bino biodyo byonna mubidiriti nga twefule nti tetunnabiraba kubanga ffe abantu bayagala okusiriwaza tuli bantu bakulu abantu bamwagala okusiriwaza ebyo biodyo ebitalina makulu ono agambye tereza vest okitegeera naye akabeere kange kalungi wadde kadde kayiseemuko kati naye kalungi sirina bibeere bino ebibeere byammwe ebiwanvu ebiri eno wansi sibirina sorry nkatereezezza naye naye wadde walabikako kati naye mmwe abalina ebibeere bino ebikulukuse eriryo liba litudde litunudde eno sirina kibeere kino kikkakkana kyowakati abasajja bonna babadde bafa bannange sika vesti nno jumpsuit ekomana ku bigere it is a jumpsuit kati abasajja babadde bafa bannange sirina bibeere biwanvu nze ndi muwala muto ndi mukazi muto siri mukulu asi kwekaza but you've not seen the nipple erika kulasi kwekaza but you've not seen the nipple erika seen the nipple erika kwekaza wamma mukyala binde baba nobabadde bakulimba nze sikwagala ate sirikwagala ate sikwagalangako ekyo nyongera okukikujjukiza ate sikulinaako buzibu kweyagala n'oyo bbaawo kubanga oyo bbaawo sirina nsonga lwaki mba simukwagaliza gasi ekinnuma nnyindoyo ennyindoyo yankulira bubi
oxygen wabantu omumazeewo ate wagenda noyingiza engatto muziki kyekintu ekikyamu mbwe ngateva UK lwaki oxygen tomujja UK wandigeze UK nosizeeyo nomalako banne omukka togenda kutumalako mirembe mukyala binde basabo tumaleko emirembe otumaleko oxygen otubuulirire totubuulirira mukyala binde basokotereza obufumbo bwo kase wano wuuyo yatugambye ekyabindi byakola byotakola omusajja amulabirira enkumbi batugamba toyina nkumbi enkumbi onyizaamunyize saidee mukyala binde bawandibadde onebaza nanyo okubanze nkubuulirako ebintu ebituufu enemi wo oyina omwagala nzolaba enemi zibange wano mbeebaza lwaki kubanga enemi wakubuulira ekintu toba gavumenti yeetaaga opozishoni nzonneetaaga n'ogenda nombulookinga nebanaani oblooking otya dr sefko kyoblooking okimanyi gwe ngenda kozesa bu akawunti bwa karosi kukira ne karosi takwagala ngenda kozesa akawunti ya karosi nkutime kozesa ya promax ogiblooking enkitime ate ya akawunti yo nsobola nojja hakinga nze nobonzanyisa nenja edizayin enzijjako mukyala bindeeba neteekako katalini kusaasirakuba katalini mwagala yanyambako mukuva mukomera nemutwalira nemmere katalini mukazanyirira kyoka omwebuzeko akikolatya okubanga asobola okubba bbaawo gwolabirira gwoteeka mu ssente gwewegulako omukwano ajakwagala yakuwa omumalako okusijeni mukiro juzi wano bbaawo ekiro bamutwala mu ddwaliro bamutwala mu ddwaliro ne bamuteekako okusijeni ng'omumazeeko omukka n'omukazi ayina ennyindo ennene ayina engeri gy'afaananamu omutujju tulwanyisa batujju kazi waliwo n'abatujju ba okisijeni okisijeni omanyi bbeeyiye nkazi bagamba okisijeni taggwawo simanyanga erisoosi daazi nooti naati naye mukwano okisijeni ogendamu mala otusaba gavumenti etuyambe ekitundu ky'obeeramu bakiwe okisijeni sirindaazi ate zino ennene eziri otomatiki era omusajjawo ntegedde obuzibu bwaliko bambi lwakwekaza nti si muntu ayogera nnyo omusajja mulungi nnyo si muntu waabigamba singa wali wafunanze dalek singa abantu nabakubira dde omulanga nze tosobola kumumalako mirembe neweeragaalaga neweewanikate nomumalako n'omukka nensirika nga nsirikansirika kuki anyways nkwagala nnyo nkwagalira ddala yasanira mulusi kwagala abadde asose nokwagaza ati gwayingiza nengatta omuziki kyata wakatonda kitere sikwagala kitegeera ojogera bubi weeraga weebuuliriza buuliriza nigwobuulirira nze oyinza okumbuulirira nga nomukka gwe nyinyi tozikiriza nguse neyakutuma mukyala bindeba yatutta biki ebikuleeba oliko ebyewamu ebikutambulirako ebikusikako empewo tomanyiranga ata nyini zi odiyo atukiisetiise tera mwefula bakuba obusimu wali wagwa ekyo kikkirize wali wagwa kati oli kwekwata ku bisubi weetoloole naye mukwano olaba ne esi z'okugundiza okw nps nazo zonna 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 baazikyusa ne baleeta za UK ng'obwe uganda obumazeemu gaasi ye baba bakola emmotoka yo saavisi alabi kubanga zo gaasi sirinda alabika zikyusa buli lukya okitegere I'm your proud enemy atakulinaako buzibu naye nga jasikwagala ekitali kintu kibi ate teri alinkakakwagala ate siri kwagala ate tonsalanga mu maaso kubanza bwemba saagala muntu nansala mu maaso bikyukamu iyo training nagikoze mpozi onoonya nkusaleko naye enyindo yakugaziwa ngaekitebe kye wemanyire ginduzeemu olabe zitunuze mubaali abaseka naawe ze tontunuzamu ejo emigumo ajja agigaziyagaziya yeeragala nga toneeraga soka okole ku nyindo webazikole sajja nebagiddemu ebibinji ebigondogondo kati nyindo yamunno oyogerakoa agikozesa kusa kubeerawo agitereze tatutama nyimira ebyonoonesa onae nimulukangeringa etali okusima mukyala binde bakyona yinakowaba oti nobeera kumpi n'omuntu ase nnyo esirika omusajja bawasa naye neyatwala mukyala binde ebyo ayina okubanga ayinaka okisijeni sindakata ekokiteira nze kokiteira owa okisijeni ate kukirabika obreathinga out tobreathinga out carbon dioxide
oyalabika nitrogen oba nitrous ndoza mkazo yejari agaba bane energy wakana nivoka blocking na video zako zintu kako iye atakuwa galobo mbunda bwa mbwe banku ganyi nta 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 bindeva nta ndeka hivyo mkwano vili muna vienamba mkaza nesi bako andake nyindo yebo kasila tondaka tondaka ndaya gari yebiru njika mikole lili mwana kwe mwolika kumbe shiri yao nyindo mkwano tonne tipako mwewe mkwano gila kwa simala niza nukuru mbaoli ya unikuwa sirapu sato kumide nze natuke wa president nangambo ufachi wacho yono nensi iyo mzivucho kukubozimba bavubu kabano obabuli lebaga nensi ya wibajigateko katigwesebo uimba nyimba zibalaganti imbi nanga ukaka sa Uganda ambi ne mugamba tuwa kukuwa mumaso gaba jeno abali betolede kumeze mumaso gaba ne mugamba tuwa kukuwa Nesika bwati nagamba mwankowa. Inze asula wabweru ngenkube eto ekubo empewe efuwa. Omusana bwe gujja gunzi gwerako mwene mwebaka ne mulya ne munywa ne muzala. Nasanga wana abantu milioni 13 nga nzija kati muli milioni anamu. Senga mbanga mwankowa za bakuziza. Waliwo ba president wano nga bamalako myezi. Chogamba duka duko oyo gwe nabawonya okubanti ntaddewo resistance namwe mukule temumulaba mwanko wanaga kati gwandi bade ne nyimbe ezo puliro tambo dama wango wangu dawadi nali mutwalide zawadi nangambe wandi ji wangu de dingo oli mu campus ababunda bunda nangamba wankowa I looked a fool ne mugansa bakonsonyo HTV wanze najja ndi furious nyondi awe nyine nabalabika ngo musiru ne ntandiko okumwetondera ne kuba nagamba yaja milioni 13 tulianamu nange kenyine mwensobodo kolera lwaki soka nensime echo nangamba soko olinde ko kulaba weakness ya soko olabe ne strong points zange bwomalo kulaba strong points zango za appreciating then tutandiko kutesa ku weakness zange tusiterereze wamu kubana uli muna Uganda nakwata peni alina maka natandiko kuundaga kulubawo nasomesa Uganda wevudde ne wetuse nagenda okumaliriza nga nze nasi China na bigambo nga kati aina to kumbulira ekyokola namaliriza mugambi mukama wange saba guidance yeah. So nachimugambi nga nebano we bali bonna abayimbi badde bangi okukimujjukiza yangamba ekigambo kimunanga olabe edi bolaba nganga omwana waliwo omuntu amwagala ennyo okusinga nnyina manya yagala kumulya teri aliyagala Uganda kusinga nze Museveni oba gwe oba muna Uganda enali yaffe uba tuzalide bagendo tuzika muntu enali veri ebweru akuwa amagezi mbu ajagala nnyo tusinga abalimba badde nsaba twegatte namwe tukulakulanye Uganda ensobi zange munyambe ko tuzitereze tutambuze gwanga okuva olwo yabaye ngo omutima gwange kuba nayogerera ekigambo ekyo nti twakoko wa mu state house nga ne bajeno bonawe bali abalina abakulira zi barracks tebankuba tebansiba wabula bansomesa ne nvaayo nga nzikakanyira okuva lwe navaayo mwala banakyuka ebigambo nabikendeeza ng'ate kw'otadde n'ekisample ze nalaba mu baganda bange engeri gye beeyisaamu engeri gye bampisaamu ne ŋŋamba muti yenna bw'aba akwagadde nawe mwagale ekyokubiri nayiga nti nyina ogatta ku nsi yange ne neegatta ku abo abavubuka abali eyo abansooka okumanya ebintu bino so yonza omu ku abo bannange abali willing okukkiriza nti we can agree to disagree tusobola okukkiriza ganya mu njawukana there is a difference between Uganda and the people who run Uganda Uganda ene erisigalawo kuba naffe twagisangawo naye kye tugikozeemu kye kigenda okulaga nti twaliwo naye kati twabigatta fetulinga abalowooza nti olw'okuba oli afuga Uganda egenda kugwawo Uganda egenda sigalawo abantu buli kimu bakiyingizaamu ebyobufuzi naye nga
lwansonga twakwasa abantu ab'ebyobufuzi ne tubawo omuzindaalo munene ne bataking off naye nga twerabidde nti nabo bantu nga naffe bwe tuli oli yandiba munnabyabufuzi naye naawe oli mulimi oli munamawulire oli mulunzi oli sportsman you matter lwaki okkiriza oli abe nga yalina okubuulira ekyokukola all the time naye nga naawe ekyokukola okimanyi yo Uganda tugireseewa bwe banga ya buli omu agenda kusika zeeri